إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين تجاكي دم ماسو أبيبتي وابرونج أبكرزا حياكم الله نيشافا يوش النبي موسى عليه الصلاة والسلام وتواكم يتواربي نغا فرعونا مزوكو بطاما ibintu bimuchukide abasajja biyalese okubeeranga yastansiru bihim awangula nabo nabbi Musa alayhi salatu wassalam biba wanguddwa tebalinze Firauna kubeeranga yalangirira obuwanguzi obw'okuwangulwa bo benyini nyini balangirirawo obuwanguzi نبوة النبي موسى نهارون عليهما الصلاة والسلام نبغي دكتك نبفنما قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون نبغامبا تكرز ومرزي ويبتوند نهي مرزي والنبي موسى نهارون okunnunga kutongoza nti amazima gali ne nabbi Musa alayhi salatu wassalam amazima gali ne nabbi Haruna alayhi assalatu wassalam obulimba n'obufere n'obulyake n'obukumpanya n'obukujjukujju n'obubuze n'obukaafu biri eri kiwajika wenkene Firauna la'natullah tabaraka wa ta'ala alayhi na wechitio nga bitwala byenti kali kasajja akakujju kujju atenga kalina mahara kali nobu kugo bwekike kya waggulu nobu kodyo obuyitirivu fi saddi an sabilillah mukulemesa abantu okubeeranga balungama nobba kuumira mulayini yobubuzija wabaddemu mukubaleeta wano tiyabateekawo kakwakulizo nti kasitaba wangu la mukola bwemu nti kubanga yajjanga ze kuwangula buwanguzi wali option endala n'olwekyo bantu tebalina kye bakyusaamu olw'ensonga nti ekyaliwo kwe kubeera nti la'allana nattabi'u sahara in kanu hum algalibin tubeere nga tugoberera abalogo babeera nga bebawangudde yani babeera nga humul maghlubun babeera nga bawanguddwa tetubagoberera tugende n'oyo anabeera awangudde bano bateeka mu nkola ekigambo kino nabbi Musa alayhi assalatu wassalam kye yali abategeeza yabagamba nti wailakum la taftaru ala allahi kadhiba fayushitakum biadhab abange temukole ensobi nemubeera nga amazima bwe gajja ate muteekawo embeera endala emitawaana egy'amaanyi negibajjira era wali yabalabula aya tetwagirabye yabalabula nga bakyali awo n'abaga nti abange maji'itum bihi sihir inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqu allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha almujrimun yabagamba nti abange eno se surati Yunus enelimu Yunus yagamba nti maji'itum bihi sihir abange eddogo lyemuleese eryo ddogo inna allaha sayubtilu mumanye nti nno mugenda kuwangulwa owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala eddogo eryo tagenda kuliwa kyanya kubeera nga lisituka ku mazima inna allaha sayubtilu inna allaha la yuslihu amala almufsidin Allah talongoosa mirimu gyabono ويحق الله الحق الله جنا كولي سامزما بكلماته نيكغامبو تشي ولا وكره المجرمون ودينغا با تشواجي بفونغوبيرا نيباكانغابيرا
nebasika emiguwa nebakola nebawampanya nebakulupya ekituufu kiri nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubeeranga ayolesa amazima. Kakati bwe bamala okubeeranga bakkiriza nabbi Musa, bakkiriza nabbi Haruna, balangiridde erinnya lyabwe mu lujjudde lw'abantu min al qibti wal isra'iliyin wal isra'iliyin, bamaze okubeeranga balangirira boogera ku nabbi Musa ne nabbi Haruna mu ngeri ey'ekitiibwa, kyali kitegeeza konkomala kwa Firauna n'okusigalawo ng'atunula mpwangali ebiriro liro tategeera akoleki, kuseka kukaaba, naye amangu ddala olw'obukujjukujju bwe yafuna engeri gy'akaabalamu ensonga eno okwagala okutereeza embeera n'okuumira abasajja be abaali ababuyabuya. Fastakhaffa qawmahu fa'ata'uhu innahum kanu qawman fasiqin, nga Allah bwe yagamba mu Qur'an, n'akwata busajja bwe n'abubuutikira era busigala nga bumugondedde kubanga mazima ddala kyali kibiina ky'abantu aboonoonefu. Kaakati amaze okulangirira ku basajja bano nti bakoze ensobi nnene, ensobi ki? Amantum bihi qabla an aadhana lakum, mukkiriza nabbi Musa nga temusoose kudda gye ndi mbawa olukusa kw'ekyo, oba amantum bihi qabla an aadhana lakum, tetugaanyi wadde buli muntu alabyeko nti nno mpanguddwa, naye temulabanga ekibadde ekituufu kwe kusooka okuddako gye ndi nga nzi yabaleese ne mbasuubiza emisaala siize mu kamwa mmwe nnyini ttaka lya kuno, bwe mutyo mukwata obuwanguzi ne mmala gabugabangula bwe mutyo, bwe mbanga ddala muli ba munze nga tuli kimu era nga ffe shabu erina okubeera waggulu, temulaba nti ekyo kye mukola kubadde kulya mu nsi yammwe rukwe? Kitegereka mutuuke okukwata bali be mulaba nti nno ba wansi banyoomoofu bafunye ne mission ate mutuuke okubeera nga mubakkiriza, mutuuke n'okulangirira amannya gaabwe mu ngeri y'ekitiibwa bw'etyo. Inna hadha la makirun makartumuhu fil madina, luno lukwe temujja kumbuzaabuza, mbalaba musanze ndaba, luno lukwe lwemwakoze nga muli eyo mu kibuga gye ssaabadde. Falasaufa litukhriju minha ahlaha falasaufa ta'lamun au fasaufa ta'lamun, lukwe lwakubeera nga mufulumya abantu mu nsi yaabwe mubunzike gavumenti mugivuunike fasaufa ta'lamun, mugenda kulaba nno munnange akanfaamu mwetyabidde akalimu obuki akalimu obuuka. Fala uqatti'anna arjulakum aydiyakum wa arjulakum min khilafin, ngenda kwata emikono jamwe n'amagulu gamwe mbitemeko opposite nga bwetwakyogedde. Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, mbeeringa mbakomerera mbabambe ku miti gyaki gyentende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, kayitulabe oyokyayinza okubataasa era mulabe ani anaasigala waggulu nnyini ebibonerezo ebiyitirivu ebiruma. Kitegeerekeka kyekyaddirira twala ebigambo Ibn Kathir rahimahullah, embeera akasajja gye kaalimu engeri gye kaasiirira ne kajjula okufaawe kaali ng'abasajja bagabangula obuwanguzi nga babuwa nabbi Musa alayhi salatu wassalam, so nga hakiika obuwanguzi bwali bwegaba bwokka nti nno nabbi Musa alayhi salatu wassalamu kyakoze kiraga nti eno batil wa tilka mu'jiza wa ta'yid min Allah subhanahu wa ta'ala, bino bya bufere ate kiri kya magero ekitasobola kubeera nga kivudde okujjako eri omulezi w'ebitonde. Na bwe kityo mu kubatiisatiisa okw'amaanyi baayanukula batya omusajja ono kiwagi Firauna, qaalu bagamba inna ila rabbina munqalibun, Firauna ffe tumaze okukwata direction endala tusazeewo okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. Tekikyasoboka ate kudda mabega. Wama tankimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atina,
byonna by'otusuubiza tukolako ogenda kubitukolako ng'okimanyi nti tewaliyo kirala kyonna ky'otuvunaana si kuba nti mazima g'oyogera nti dada twagadde kuvuunika gavumenti yo teriiyo mazima gonna mbigambo byo nti mazima dada twagadde kubeera nti kino oba kiri oba nti waliwo olukoluli wakati wa firi Musa okimanyi bulungi nnyo nti Musa talina kakwate mu kujja kwaffe wano guwatuleese wabula wama tanqim minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atina tewali nsonga yonna gy'otuvunaana okujjako wakubeera nti nno tukkiriza ne tugoberera obulungamu n'amateeka g'oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'obubaka n'omubaka yatumiddwa omutonzi waffe oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala amateeka ago bwegatujjidde ne tubeera nga tugakkiriza ne basaba edduwa rabbana ay Allah afrigh alaina sabira watawaffana muslimin ay Allah tuteekeko obugumiikiriza ku kino ekitwolekedde watawaffana muslimin otuttenga tuli bakkiriza tusaasire ya Allah tetuta tetutende walirwa obeerenga otuusa mu bulungi obwo bwateekerateekera abalongoosa kakati awo eyo aya tujja jjira abaweewunsikira awo rabbana afrigh alaina sabira watawaffana muslimin tujja kugira mu maaso mu ngeri endala baamwanukula twagamba nti buli lw'olaba okwanukula okw'enjawulo nga tekufaananya sentensi naye nga konna kuli makulu ge gamu kitegeeza nti nno wano Allah aba akulaga nti nno tebyali bigambo bya sentensi emu wabula byali bigambo bingi waliwo okwanyisiganya okw'enjawulo taata ne bamwanukula bwe bati ne basirika n'addamu n'ayogera bino ne bamwanukula bwe bati baddamu ne boogera bino ne bamwanukula mu amakulu mu nnyanukula ez'enjawulo naye nga zonna zirimu obulungi eri abo ababuulidde ensonga lwaki Allah atuleetera ebyafaayo bino n'abitulaga laqad kaana fi qasasihim ibra li ulil albaab mazima ddala mu byafaayo byabwe mulimu ebyokuyiga ebyamaanyi eri abo bannannyini bwongo obulungama yagamba Allah subhanahu wa ta'ala fir'auna bwe yamala okubeewerera qaalu la dayra inna ila rabbina munqalibun wali waggulu yabaga nti inna ila rabbina munqalibun wano Allah ganti qaalu la dayra tuwaja isuwa kusukawo tewali tetugenda kuleka kitusazeewo okukwata olwokutiisatiisa la dayra inna ila rabbina munqalibun tudde eri Allah subhanahu wa ta'ala idirection kati gyetukutte ebyobulogo ebyobufere ebyobuki tetukyasobola kutta buno bulungi bwe tukubyeko liiso inna natuma'u twegomba tuyayana ay yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin eri awwala oba awwalu al mu'minin shu'ara awwal al mu'minin inna natuma'u twegomba tuyayana ay yaghfira lana rabbuna khatayana okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala atusonyiwa amazambi gaffe tuyigawo wano nti omuntu yenna bw'asiramuka Allah amusonyiwa amazambi ge gonna agaakulembera ne bw'abeera alina akaana ke yasala mu lubaale kigambo si kinene nnyo ekyo wallahi Allah tamuvunaana zambi eryo ng'amaze okusiramuka tamuvunaana zambi eryo ng'amaze okusiramuka kitegerekeka ne bw'abeera nga yatta abantu ne bw'abeera nga yafera abantu ebintu ebyenkanawa Allah tabimuvunaana ng'amaze okusiramuka naye ebibeera mu ngalo ze nga si haki ye abizaayo kitegerekese bw'osiramuka olina kukuza abantu oga nti Allah tamuvunaana byabeega afallahu amma asalafa tugandika n'akabanja kaali kaaniisi ko kamuddizi kitegerekeka anti we nakamubbira naye baali bampita Nikodemo naye eno haki ekikwatagana hukuk olina okukizaayo ebiggwaawo biba byaggwaawo tabivunaana n'ebikyaliwo ebirabwako alina okukizaayo kitegerekeka kiringanga omwana omuto ekintu kyabeera yatwala ku muntu nga muto nga nategeera tavunaanwa yamenya ekikajjo kya nkanji yagira tavunaanwa bintu ebyo naye kyabeera nakyo ng'akuze
aino kuchizayo kitegereka kubanga yo haki yaji yo haki ya muntu teyimirira wonprizewo nti bategera bano abarogo era chukulaga nti oboli awo kino kyalimu bigambo nabbi Musa alayhi salatu wassalam biyabagamba imanga bachali awo ngebichaba tabuseeku naagenda maso nga bwayogera nabbi Musa waabulilla bwabanyweza bwabagumya bwabalaga nti bannange kimuyingiddeko kyekyo wahakadha oba okubeera nti bagamba nga tebannakola batya nga tebanna sura migo walinga akyawulilla wali oba okubanga kyalimu ebyo bye baali bamanyi nti omuntu wasiramuka owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byonna ebyakulembera abimujjako inna natuma'u أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين اكتغيزا تنو أبانتو بانو بيباري بسوك الددالة وكسلامك وككرز النبي موسى عليه الصلاة والسلام ونجلين تونغو ليورواتو من القبط مباقبط چيغان بيوا انتي أبانتو بكرز النبي موسى عليه الصلاة والسلام نجيكو بسحر بيواتي أبالوغو مواليمو آسيا mushalawani wa mu'minu ali fir'auna oyagenda kujja mu maaso no musajja oli eyajjeri nabbi Musa alayhi salatu wassalam namugam fa khuruj namulabu nagama toronto kaduka inni laka minan nasihin abakungu batudde conference era kigenze zigenze okwabuka kisaliddwawo ndi golina kubeera ngo oli mufisa webakwatira ko oli mufu nabwe kitofuruma awe basiramuka obantu bani wallahu alam waluwaba la basiramuka obane ne bitabo bisonga kubano kakati an kunna awwalal mu'minin chikulaka be baso ko kolesa obukiriza allolozo kuleta ensonga eno mu bigambe binja basiramu be bayogera na leta ensonga eno wano aba kusongera ku kigwe omukiriza aba kusongera nti kulemberamu mu bulungi kirina fadhila azima kirina obulungi bungi okulembera mu bulungi kirina fadhila azima ngero okulembera mu bubi bwe kirina shu'umun azim bwe kirina shu'umun azim kirina omutawana gwa amaanyi ogudde eri omuntu abakulembedde mu bubi mukwonoona ensonga yonna webaamu obulungi oyikubirizibwa okutolontoka obeere nga gw'ogisookako kubanga buli muntu yenna agenda okujja oluvannyuma lwo omuntu oyo aba atunuulidde ggwe aba atunuulidde ggwe nobeera ng'omufunyeko omuki omufunyeko omuki omugabo omuzadde mu famire gwasooka okusiramuka mu famire obulungi bumeka obugenda okujja famire mpaka gyerikoma ng'abantu baawula Allah subhanahu wa ta'ala kitegereka tayib gwosoosa okuleka ebizuule mu ddiini n'olundi ya famire yo kwekyo obulungi bumeka obugenda okugoberera ekyo nga bugoberera ggwe gy'oli ebbanga lyonna kitegerekeka obadde ku kitundu omaze emaze tekuli masjidi gw'oleesa ekirowoozo n'owabeera ng'abala bakuyambyeko ne bazimba bannange twetaagawo masjidi kyewuunyisa abasiru tekigwanda okuba ntitukiriiko masjidi ekyo kirowoozo gw'ososo kireeta aha obulungi bungi masjidi emyaka gyeribeerawo nevaawo nebateekawo endala nga gwavaako ekirowoozo ekyo obulungi bungi obugenda okubeera nga bukuddira ne ku saidi endala bwe kitabo kifaanana tolaba Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuma omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yamutuma najja nga mu Madiina mulimu ba Banu Nadhir baali Bayahudi Banu Qainuqa baali Bayahudi Banu Qurayza nga nabo baki nga Bayahudi zikabila za Bayahudi esatu ezali muki ezali mu Madiina naye nabbi wajja ne bamulaba nga Allah gani falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi buyajja yennyini nyini bulijogo bayina mbitawo byabwe kyali kimu kyokka ekyababuukako kibaali batasubira kigenda kubeera kyo baali bamanyi nti omwana oyo agenda kuva mu bo kyekyabaleeta amanyi nti nabbi agenda kujja mu kifo ekyo nga bwe kyatendebwa mu Tawurat nga bwe batyo bakirina ne zijja kabira ezo nga zize kuteegeraawo nabbi naye nga zimanyi nga zimanyi ayina kuva mu ki ayina kuva mu bo kitegereka tayibu eyo ensonga
buyajja nga bwe baali bagimanyi kafaru bihi ne bamukafaru lwaki bagenze omuzuula nga yali muwarabu so nga bali basuubira nti nagenda kubeera wa mubo kati Allah abagamba wano wenjagala yagamba nti wala takunu awwala kafirin bi tekabatanda ne mubeera nga mwe musoose okawangamula mu Bayahudi ne mugamba nti ono nedda si nabbi ono si mutuufu ono byayogera bya bulimba kitegeeza ki Imamu Saadi rahimahullah agamba nti amazambi ga buli yenna alijja oluvannyuma lwammwe n'agamba nti oyo bajjajjaffe baagamba oyo si nabbi oyo Muhammadi si nabbi okitegedde bulungi kuva dda baamupinga dda okitegedde buli yenna aligaana buli bukafiri bwali kafalira ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bugenda kubalondoola buli bukafiri bwali kafalira ombaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam bugenda kola ki bugenda kubalondoola yaani bugenda kwebereka kubeetuumako mujje ku lunaku nga muyina entuumo y'abakafiri bonna abajja oluvannyuma lwammwe ne tuyigawo nti nno okulemberamu mu bwobi kigambo kya mutawaana kigambo kya mutawaana ate okulemberamu bulungi kigambo kya muwendo nnyo kakati wano mu surati shuara we tuli abasajja bano bagamba nti twegomba okubeera nti tetusobola sitatasi yaffe eno Allah jatuwadde an kunna awwalal mu'minin okubeera nti ffe tusoose mu bakibuti okubeera nga tukkiriza era mwana wattu bakkiriza nabbi oyo ow'ekitiibwa nabbi Musa alaihi assalaatu wassalaamu kitegeerekeka tayib mu aya endala twakalaba bbiri mukwanukula kwabwe esooka wali bagambi batya inna ila rabbina munqalibun tewali ensonga yonna gyotuvunaana firawuna okujjako lwakuba ntukkiriza nabbi si kuba nti byogera bituufu byotupaatiikako tuno twabadde mu mupango neefaanako bwe bityo ne bagamba nti ayi Allah tteekeko obugumiikiriza tetuta tufe nga tuli bakkiriza baasaba kinene nnyo ekyo tulabe mu aya ey'okubiri ne bagamba nti nno twegomba okubeera nga Allah atusonyiwa amazambi gaffe n'okubeera nti nno tusigala nga ffe tukulembedde okubeera nga tukkiriza nabbi ono okwanukula okwokusatu qaalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khayrun wa abqa ba mugamba nti wange gwe fir'auna bino byotutiisati sango yagatusolewo obulungam tuveku nabbi Musa alayhi salatu wassalam twegaane Allah waffe tabaraka wa ta'ala gutumaze okukakasa nti mubutuufu ye yatumye nabbi ono n'ekyamagero kino kyetulabyeko n'amaaso gaffe tulondeko gwe muntu munnaffe munafu munnaffe ate ki ekiraga obunafu bwokusinga okubeera nti nno owangudde wano mumaaso g'abantu bonna ne bakulaba ng'otunula mpwangali n'olwekyo lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati tetusobola kulondako gwe tukyuzingeko gwe nam al ithar kwe kukyuzinga ekinolekawo ekiki ekirala lan nu'thiraka tetuyinza kulondako gwe ala ma ja'ana min albayyinat tulekewo obulungamu obutujjidde wallazi fatarana wano bamufassiruna bagamba nti waawo eno eri wano imma waawo atifa kitegeeza ki tetuyinza kukulondako tulekewo obwo obulungamu obutujjidde tulekewo ne Allah subhanahu wa ta'ala allazi fatarana oyo yakola atya yatutonda tulekewo Allah tulekewo obulungamu tetusobola kitegerekese bamufasiruna abalala bagamba nedda waawo eno ki waawo kasam waawo yakulayira kitegeeza ki tetusobola kulondako ne tukyuzinga gwe ne tulekawo obulungamo wallazi fatarana tulayira Allah oyo yaani wallahi allazi fatarana tulayira Allah oyo yatonda ekikafuwe tekisoboka kitegeeza ki ekigambo ekyo ekigambo ky'abalogo kikafuwe tekisoboka n'akamu n'akedde baŋŋambyeko wano nti kikafuwe kigambo kyabaki kigambo ky'abalogo abali abalina ku faida
temugana tutu ukako ni mtu ulira chiche mulina kuchigambe juu chikafuwe almuhim bamu gamba ntino tichisoboka na kamu na akidagala tetusobola kubeira nga tulonda kogwe tuleke ubono unyo nyofu ubono ulikirio uze abadan mtugendo kutuwala gwisewo mukama waffe fakudhi na antakabu kora choya gaddo kora kora choya gaddo kora biyo pisa pisa nyo kora choya gaddo kora innama takudhi hathi ilhayata dunia nechi manye ntibyo nabyo ogendo kora ubikora mkaso ilaka nungochari mbuna mbuna uwensi inna amanna bi rabbina ife tumazo kukirizo mwelezi waffe liyaghfira lana khatayana twagala tusonyiwe amazambi gaffe obukendevu waffe byonna bitubadde tukola mu bukyamu wama akrahtana alayhi min asihir kitegezaki firauni kitegeza nti yali yabagattira okubakubiriza n'okubasuubiza empeera aye n'ateekayo n'embeera ega ebatiisa emabega ti bwe bagaana ate bayinza okufuna obuzibu nibabeeranga abamu kubo bajja ne beenyigira mu nsonga eno nga baali tebaagala nga bakake wama akrahtana alayhi min asihir ne bino byotukase ku nsonga z'eddogo wallahu khairun wa abqa ogambye nti nno wala taalamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa mujja kutegeera ani asinga ebonerezo era ani agenda okubeera waggulu naffe tugamba nti wallahu khairun wa abqa allah ye mulungi okusinga gwe ate allah ye wokusigalawo tegese bulungi ne bagenda mu maaso bagamba nti innahu kimanye owange gwe firauna man yati rabbahu mujiriman nti oyo yenna alijja mu maaso g'omulezi we nga kiwagi nga buli mukolo bwa kiwagi kati olaba abadde wali nga bati nga balogo ku ssaawa bafuuse b'amaseeka ababuulira bali mu kusomesa ddiini innahu man yati rabbahu mujiriman kimanye nti oyo yenna agenda okujja mu maaso ga allah nga mujirimu kiwagi nam nga wafuga bbi nga tafa ku mateeka ga allah nga yeekuza nga mushiriku nga mukaafu n'ebirala ebigwa mu ttulu erifaanako bwe rutyo innahu man yati rabbahu mujiriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya agenda kuyingira omuliro jahannam omuliro ogwo tagenda kufa ng'ali mugwo wadde okubeera nti agenda kugubeeramu ng'ali mbulamu obweyagaza yaani tagenda kufa nti aweweerawo ne obulumi wadde okubeera mu bulamu obweyagaza agenda kubeera mu bulamu obutaliimu katondo kassanyu nsaba allah tabaraka wa taala atutaase omuliro ogwo jahannam innaha saat mustaqarra wa muqama n'olwekyo ne bagenda mu maaso ne bagamba ti waman yatihi muminan ate oyo yenna alijja mu maaso ga allah subhanahu wa taala nga yali mukkiriza kad amila salihat naakola emirimu emirungi fa ulaika lahum darajatu al'ula oyo nno afaananako bw'atyo yagenda okusiŋŋaana mu maaso g'owekitiibwa allah subhanahu wa taala amadaala aga waggulu kitegeerekese abaffe kyekyabeerawo ku bantu bano abantu bano firawuna yabatta n'abakola kino kyeyabasuubiza oba waliwo ekiraa kyonna ekyabaawo ne babeera nga yakyusaamu ekyo kyali yeewera okubeera nga akikola yagamba bunu kathir alayhi rahmatullah agamba nti wadhahiru min hatha siyaq anna firauna la'natullahi alayhi salabahum wa adhabahum radiyallahu anhum agamba nti bw'otunuulira ebigambo bino nga firauna bwe yabyewera n'ebigambo bino bye baayanukula n'okubeera nti allah subhanahu wa taala tayina kitya kyeyatunyumiza kyawukana na kino ekyeweerwa firauna kitegeeza nti nno firauna abantu bano yagenda mu maaso n'abatta n'ababonyaabonya n'abeera nga yababamba ku miti gy'entende nga bwe yakisuubiza n'agamba bunu kathiri nti radiyallahu anhum allah asiime kubo bano baali basahaba bannabbi musa alayhi assalaatu wassalaamu bali basahaba abaakulembera okumukkiriza mu butongole nga bali muba kibuti nga bali muba kibuti agamba abdullah ibunu abbas radiyallahu taala ku nsonga eno wa ubayd ibunu umayr onaye omu ku banene muba mufassiruun agamba bonna bayogera ekigambo ekifaanagana
agamad kanu fi awwalin nahar sahara kuntandi kwa yorunako siwe wali ensonga obudde wa dhuha insirati yali obudde obo bokumacha obudde bwakacha wa ayyushara nnasu dhuha abantu bakungane mushara cha dhuha kanu fi awwalin nahar sahara kuntandi kwa yorunako bali warogo faswaru fi akhirihi shuhada barara budde bugenda okuwongera nga bajulizi ba ddiini nga bamaze okuttibwa nga bamaze okubeera nga bafuuka abasajja abali ku martaba y'obutabiro obeezi bakkiriza wabula nga bashuhada mu basahaba bannabbi Musa alayhi assalaatu wassalaamu kitegeeza nti bwagenda okuwongera ng'emirambo gyabwe abantu abo babeera nga baali nsanvu babeera nga baali basingawo yonna nga girengejja ku miti gy'entende radiyallahu ta'ala عنهم أجمعين. أقام ابن كثير رحمه الله. تويؤيد هذا. إلى إيشو أنجرا. أكبر أنجا. تزتويا. أكبر الدربان توبانو. باتيوا. تيجامبو تبايا يوجيرا. نعم. توينا آييري. تجينا كجيرا بوانو مماسو. تيجامبو تبايا ما أنت ربنا. ومرزقه في. أفرغ علينا صبرا. أي الله تقصو توبو غمي كلي زمبيو النبي تجندو كويتامو. وتوفنا مسلمين. Tuseko kufa imyoji tufurumemo nga tusudde busiramu bwaffe ekibuzo Allah yennyini nyini okubeera nga yatulagize edduwa y'abantu bano kitegeeza kugiwulira n'okugiteeka mu nkola kitegeeza kugiwulira nti Allah yagiwulira bulungi era n'agibateera mu nkola n'abanyweza niwabeera nga tewali n'omu ku bo yata bulungi obwo Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali amaze okubeera nga mulungamiza ako ne babeera nga baafiira ku ekyo kitiibwa. Amin. Kaakati kitiibwa. Kisso eno mu dakiika obutonotono bwe tulinayo. Olabye otya singa tugiyitamukko? Mu surati shu'ara. Mu surati ash-shu'ara tujite muko mungeri yoro kwa kwayo wow na waluwe chiteso wano ndoza chichiwa chitambula biithinillah tubelenga tandika niteso eno mubugazi umasoma kwa fe ogudako wafakallahu ljani lima yuhibbuhu wa yarudha والحمد لله رب العالمين